The Buzz UG omukutu The Buzz UG kwetu chali kulaba ntukutu sako esonga ezenja olo na dalamu entertainment, current events ne sports era yesonga lwachi nkugamati gwe atana baku subscribinga onyigene ukadeka notification osobolo kubanga ofuna updates zona wabula Mufti wa Uganda Sheikh Shaban Ramadan Mubaje avudeyo na wakanya report polisi yakoze ngegamanti esawa zino obutuju obugenda maso mugwanga ilia Uganda oba abantu abagenda maso nokola ebikola ebyobutuju mugwanga ilia Uganda bali connected ku dini y'obusiramu oluvanyuma lwa bomu zebiri okubwatukira mu kibuga Kampala wali ku CPS ne ku Parliamentary Avenue polisi yafulumiza report ngeraga nti abasajja abetulisiza ko bomu oba abatuju abo abetulisiza ko bomu basiramu era list ya manya mwajirabye nga manya ga basiramu era polisi na yewe yasinzide ne gamanti bano bali connected ku dini y'obusiramu wabula Mufti wa Uganda Shaban Mubaje agamanti no siwe chiri agamanti bali bayinza kwetuma amanya age dini y'obusiramu atinga tebagoberera na dini era agamanti polisi tebali na kuvayo mu bwangu bagambe nti bano bali connected ku dini y'obusiramu oli ayinza kuvayo ne yetuma erinnya na henga tagoberera dini just nga yagala kulaba nti avumaganya edini ey'obusiramu ebyo bigambo bi era bino byonna abyogedde oluvanyuma lwa Sheikh Muhammad Kirevu okuba amasasi olunaku lw'eggulo polisi era bavudde ne bafulumya report nti ono bamususpectinze okubeera omu ku bantu abasponsoringa ebikolwa ebyobutuju oba abenyigira mu bikolwa ebyobutuju mu ggwanga lyaffe erya Uganda era bagamba nti esonga lwaki bamukubye amasasi agamutiddewo yabadde agezaako ku resistinga okumukwata yesonga lwaki bamukubye amasasi era bagamba nti ono Sheikh Muhammad Kirevu ali connected ku kabinja kabayekera aka ADF akawangalira wali mu ggwanga erya Congo wabula bannayuganda basinga tebabadde bamativu n'ekyo polisi yayogedde era Bobi Wine omu ku bantu abavudde ne bavumirira ekikolwa ekyokutaba suspect kuba Bobi Wine agamba nti efusenga trend lufuse luyimba buli muntu bavayo buli suspect bamukuba amasasi nafa ne bavayo ne bagamba nti abadde agezaako ku resistinga wabula wabula Mufti Shaban Mubaje yavudde nakutira abavuvuka abali mu dini y'obusiramu nabagamba nti mwino kumanya nti mwewala ekikemu ekyo kujoininga bu groups obaba yekera mwino kumanya nti mwewala wabula mmanye nti mwenyigira mu project government ya President Museveni zetandisewo ezokulaba nti abavuvuka bava mu bwavu era yagambye nti balina okumanya nti baparticipatinga mu projects nga Operation Wealth Creation emyoga n'ebirala bingi basobola okulaba nti beekulakulanya ebyo bye bigambo bya Mufti Shaban Mubaje ng'agezaako okulaba nti polisi balina okumanya nti beetereza basoke okukola research emala nga tebana bakuvayo kukola report ku nsonga nga bwe ziri kubanga esaawa zino polisi yegamba nti esaawa zino ebikolwa ebigenda mu maaso ebyobutuju biri connected ku dini y'obusiraamu oba ku basiraamu esonga zo bwe zityo bwe ziri naye omukutu The Buzz UG kwetu kyali amanya MC Mario UG gwe atanaba kusubscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona nawe aina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bwe ziri nga bwe kimanyi nti abantu babane opinion zezenjawulo yesonga lwaki nkugamba nti genda mu comment section okomentinge kusonga ezenjawulo The Buzz UG with the number one entertainment channel tovako.